Mwebaleko nnyabo. Kale bannyabo, nammwe mugyebaleko eyo. Kale nnyabo. Oba mbayambeyo ki? Tubadde tubuuzaako. Nti waliwo omusajja atuyiseeko eri wammanga naye ng'abuuza maama Nakasolya atuuseeko eno. Eh, mugamba ono azze abuuza maama Kasolya. Eh, azze wano n'ambuuza ne mmulagirira akkiriddeyo ewuwe. Kale. Ate mmwe mubadde mumwagaza ki? Twagadde kumanya oba yatuuse kuba engeri gy'atubuuzizaamu alaze nti kyamwagaza kikulu nnyo. Nange era ndabye amubuuza ng'alina ennyo kyamwagaza eky'amaanyi. Kale. Ye kati mbuuza nammwe mubeera eno wansi? Eh, tubeera eyo wansi. Mundabiddeko ku mwami wange Mmeeya Kapiito. Maama, naawe eryo erinnya olimuyita. Tubadde tumanyi ebyo bikoma eri mu banywi banne, naawe obimuyita. Eh, lwaki sirimuyita ate baana abalala balimuyita. Nange ne nsalawo ndimuyitire ddala. Kuba kati simanyi kikiri wansi eyo. Yagenze dda kugula nva, simanyi kikyaliko takomawo, obudde bugenda. Ate nga leero mbadde njagala fumbafumba mangu obudde bugenze. Eh, bbaawo tumulabyeko ne giri mikwano gye gy'anywa nagyo omwenge. Nga bakkirira eri gye banywera omwenge eri ku kibaala kyabwe. Bannange. Kyokka agenze ne ssente empitirivu nnyo oyo gw'olaba. Wali ku kkubo kya Bbeereddene. Era kampapirize ŋŋende munoonye kuba kati ssente zonna agenda zinywa azimalewo. Naye kati omwami wange ye yabaaki? Mu butuufu ddala avudde wano nti agenze ggula nva. Kyokka kati laba akwataganye ne bali kunywa mwenge. Naye nze ndimugamba ndi tabeera mwenge n'ampulirizaako. Bannange. Mukwano. Ensonga lwaki ntumye Martin ajja akunone? Nga saagala ajja ogererako eri ewaka. Naye ompisa liitiriiti kizimu bwangu nnyo. Kiki? Ensonga eno olw'obukulu bwayo ndabye nga bwe njirinza tugyogerera awaka. Oyinza obutagiwa nnyo makulu. Mukwano, ensonga za Bobo ezaaliwo ozimanyi. Omwana bwe yabula n'atuteeka ku bunkenke. Kitegeeza waka wali tewaliiwo security. Kaakati nnyabo, security yaleetedde omwana okubula oba mukozi we yali ye mulagajavu? Ee bannange. Omukozi oyinza obutamunenya. Olw'ensonga bambi ye mukazi wattu y'omu yakola emirimu yali era ensonga zakuwa kugamba nali ngenze kutegekera Bobo kyakulya. Bukuumi bwe butono awaka. Hey, kubanga n'omukozi yennyini akuwa ensonga ze wamma Martin labayo. Omukozi agamba yali agenze kutegekera Bobo byakulya. Singa waka twalinawo omukuumi abeera ku geeti, awaka awo omwana oyo teyandifulumye. Kati ne ŋŋamba nti lwaki tetusengukayo ne tuvaayo ne tujja ne tubeerera ddala wano. Wo ne wabeerayo nga tugendayo bugenzi mu biseera byaffe eby'eddembe kusanyuka kuba wano ate wo waliwo security. Wano waliwo obukuumi. Okimanyi nti nno mukwano awaka wano toyagalawo olw'okuba nga twabeerawo okwo n'ofunirawo ebizibu kati ggwe n'okyawawo. Naye ate nga nago makaago, maka gaffe. Tewali nsonga etugaana kubeerawo. Martin wamma wano watwanguyira n'otwanguyira. Kubanga ne ku ddwaliro kumpi ne wano. Mukama wange okiraba walungi wano. Olaba nange nasimyewo driver n'emmotoka teziseerera. Wagumu bulungi. Walungi ekkubo ggumu naye liwadde waseerera nga watusumbuwa. Nze nange nsiimyewo. Kkiriza tuveeyo eri tujje wano. Munnange amaka gali galimu akati mwe mpumulira. Owulira nnyabo? N'embeera n'emirembe mirungi nnyo. Kaakati wano simanyi waliwo makyaki abakulu b'ebidongo byonna baliyo. Bannange. Nze Katongole ebintu ebindeekaanira bimmerako emirembe. Owulira? Grace muli mutya eyo? Gye tuli ssebo. Ozi. Wabula baaba. Aleka baaba wo si mwangu. Oyo bw'atyo naye nze namumanyiira. Baaba wansasagge. Omalako otya naye? Tubeerawo namumanyiira kuva dda. Tukyali mu kyalo. Oli wansasagge. Nno Grace nno. Naye olaba nzize nkunoonya. Tutukeyo twali wa jjajja wali. Mbijjukira. Nakulabamu ekyama. Nakutunuulira bwe nti nga ndabira ddala olina ebintu bye neetaaga mu muntu yenna gwe njagala. Naye ssebo. Twogedde enfunda eziwera naye kimanyi sikumanyi linnya. Nze Abe. Gwe Abe. Ky'olina okumanya ekirungi nkutuuseeko olwaleero. Era nja kukikutegeeza. Nkwagala. Yes. Yeah. Kati nga nze onjagalako ki? Yee, Grace oli kakazi kalungi. Oli kakazi kakozi, olina kasayizi kenjagala. Kati munnaye. Naye kati gwe oyinza okuba ng'olabika bw'otyo nga tolina mukyala. Ekituufu mulina. Eh? Oyagala banjiira asidi. Talina buzibu. Waayi abakazi bakambwe ku babba baabwe. Ky'olina okumanya, oli omukyala wange musiraamu. Nange ndi musajja musiraamu. Akimanyi bulungi essaawa yonna asuubira munne. Abasiraamu mwakula awo. Ee, ate munnaye eddiini bw'egamba. Era kankubuulire wadde abasiraamu abakyala bakimanyi bumuwasa. Naye era tekimugaana kunyiiga. Takirinaako buzibu. Naye ne wasobola okwekanga ng'omuntu naye aba akimanyi nti essaawa yonna olina okutuukiriza shariya. Kubanga ffe batulagira kutandikira ku bakazi aba mu kuwasa. Kale ate nina ogwo. Kitegeeza bawulira nti nafunye owokubiri, si mawulire gy'ali. Era ekyo saagala oddemu nakyeraliikirirako yadde n'akamu. Akirinze bulinze essaawa yonna kumugamba nti leero sisuzeewo nsuze wa namba 2. Ng'ate namba 2 yeggwe. Nze abasajja abafumbo mbatya. Naye ate era omulembe guno tolina gy'ogenda kujja musajja ategereka nga talina mukazi, lwaki aba tawasa? Era bw'otazannyisa mukisa guno kakasa nga Grace ogenda kweyagala. Kuba gwe obadde obulako wekka buli kimu kigende mu maaso. Naye bannaye mwami wange. Wangi. Mu butuufu oleetawo bukwakulizo, kale wulira mbu ensonga ya kati. Olinga agamba nti nno wakateekamu oba ddagala lyo oba ki erikuuma. Akati obuti. Leka naawe ate byonna baleekaana mbu simanya bidongo simanya makyaki kati gwe obafaako ki? Eno ennyumba teyingiza n'amaloboozi kiri awo. Bw'otuula ebweru ng'owulidde bakuwogganira ng'oyingira mu nju wamma Martin tolaba? Ng'ayingira mu nju ng'abeera muno. Martin wamma tolaba nga wano watuufu okubeera. Wano walungi nnyo. Wano wagazi. Wano wagazi. Ne Bobo ajja kuba awulira emirembe. Lwakubanga tukyayogera ku bino, nzijukidde. Ojjukidde ki? Nakatudde. Ndabye apaakinga. Lwaki wamugobye? Nedda. Nakatudde mwagala nnyo kubanga alabirira omwana wange bulungi, sisobola kumugoba. Mugambye apaakinge kubanga ali mu kweteekateeka. Martin agenda abanonye abaleete. Obadde ompise kuŋŋambako obugambye mwasazeewo dda. Naye kaakati mwami Katongole leka naawe kunsesa. Nze nkimanyi bulungi nnyo nti ndi mukyalawo. Ate era naawe okimanyi oli mwami wange. Omukyala kyasalawo omwami alina okkikkiriza n'omwami kyosalawo nina okuba nga nkikkiriza. Kati bwe mba nga wali nnakooyeewo nga njagala wano mba mmanyi bumanya nti omwami wange naye kyenjagala ajja kyagala. Kati y'ensonga lwaki nze Nakatudde namugambye apaakinge ebintu naawe ne nkutumya ojje mbikugambe. Oleme ate kupakuka kuddayo eri bw'ova ku by'okola oba bw'oba ogenze ku ddwaliro ojje butereevu wano. Kale nnyabo ate naakola ki nga mwe mwasazeewo dda? Tujja kubeerawo. Okkiriza? Neeyanziza neeyanzeege. Neeyanzeege munnaye. Kati Martin ky'ogenda okukola? Ogenda genda ono ne abaana nze kansigale nga nteekateeka wano. Kati mbadde mbuuza mami, nsooke kuleeta baana oba nsooke kuleeta bintu? Ndowooza ky'oyagala gwe kasita omanya nti eri tuvuddeyo tuli wano. Naye ekyandibadde kisinga obukulu kusooka baana. Kale mami. Kale kangende mbaleete kale. Oyanguwa. Kale mami. Nakatudde mugambe ebintu ebiri mu fridge byonna asooka ajje nabyo kuba tugenda okufumba ekyeggulo. Kale. Naye kati kofunye Abba ate omusiraamu kitegeeza omukazi owokubiri si mawulire. Era gwe beera mugumu ng'okimanyi ofunye omusajja omutuufu. Ngenda kukyusa obulamu bwo, togenda kuddamu kubeera wa sisita wo wali. Lwakuba baaba. Nalikirowoozezzaako naye. Ne baaba muzibu. Bw'aba takusiimye asobola otufuukira ekizibu. Nze baba namutegedde dda byayagala mbimanyi. Nina munyiga pesa wali. Byagala si bingi. Ye baba ku ssente. Kati awo tomweraliikirira. Zo ssente azaagala. Ate nga ky'olina okumanya nze nzirina. Kati nze nja kumunyiga bunyizi pesa, kumunyiga bunyizi pesa. Ajja kumaliriza kkiriza. Tasiima nti era ojja mmuwa, addemu akusabe era omuwe akusabe bw'atyo paka. Era nga tuli awo. Kubanga ky'oba omanya zino ensonga togenda kusigala wali. N'okujjawo ne nkutwala n'obeera newuwo. Alina akwagalira wabaabawo. Okiraba kuba nkwetaaga kuba wange eri maka ag'okubiri. Nze nja kukola kyonna kye nsobola okukola mukkirizise nze nkutwale anaaba azinsabirawo. Kale kankirowoozeeko mpaye akaseera. Naye obuzibu sirina bwe mpuliziganya naawe. Baaba mukambwe ku ssimu ye. Bw'ogimusaba ng'akuvuma era tagikuwa. Naye kaakati obwo ku abe obusonga bubeera butono nnyo. Kye ngenda okukola ngenda kukuwa ssente ogule essimu eyiyo. Neyanza ssebo. Kati wogenda okutegeerera nti omuntu gw'oli naye walonze kyapa mu mannya go nsobole okuba nga nkuwulizaako then nga tulabe ebiddako. Nakirowoozezzaako ekyo eky'essimu. Ezo sente ngakasanga zimala okugula essimu esookerwako gy'osobola okukozesa ove ku yabaabawo. Neyanza nnyo ssebo. Kale kale akati naawo eyo ntandikwa saagala ate oŋŋambe mbu sakubidde esa biki biki biki. Aa, genda ogule essimu, pulogulamu zonna ezisigadde tujja zitambuliza ku ssimu. Kale ssebo. Akati ndowooza tugende nkwerekereko mpola mpola. Ebisigadde tuba twogera ku ssimu kuba ojja kuba ogifunye olaba. Akasatiro basatira.